pa. Yongereri. Itamuno. Abampagira muita abateesi. Abateesi. Muita abazi page. Ray Wagwan. Gwa so se Respasta na kunyiga mu ekipesa katono nayo oli mutabani wange tofaayo. Anti wali osusu okulabanga buli omaku sketch fio na akuzeno na akuzeri. Oyagala kuletera kutengwa muzeyi. Oh Vanderick. Tuimbise Grace. Said Ray. Mugamba mutya. Bade mumanye gundi. Gwe isima. Gwe butambala isima. Nkunonya ngira kukwata. Nyanzi zao. Ojja kuddawo olegogo omulevu gw'abaswaba. Oba kumulama tenze nyali nvudde kumulama abantu bayaye bagala okuleta tibyo kunsudia nze bansobola nze mumanyi nammwe mwangwe gambo omutesi awerekera abanja awerekere mwangwe wano bana Uganda nedda nagana okubalekera ebintu bine byekole fujjo mukola nnyo fujjo litatuukiridde mwe mulowooza sebo nafa waliwo ekisajjaawo kyendabye ekyentunuka ku kuliisa ekyo Allahu Akbar gamba abanja gamba ki omuyitale banange mwanguwe alimba gwabudu wanula zaka muve ku ebi wantu wali kulimba yangwa bisima mbere storage Oya ndi mwanguwe wanu muloza ba mafia madengenda bawo budde ate muyiseko mugende mugire mwakonona nedda seba abantu bange mwagala bamala musuubi bamwe mwagwa mwesuubi mwe mumanyi mwangwe yiganga tujja te waliwo ekitagenda kujja mukodeyo mugamba mutya banange by the way nga ntandika live eno nga sinateeka mu byange by'abantu mwanze asoke nzijeko enkofiira eno banange message eno njagala egende ewali tired General, His Excellency, Chief in Command, Yoweri Kaguta Museveni. Nkwebaza emirimu gy'otuusaako engalo, nga njagala eyiteko etuuke ne wa mukama wange omulala, anko wange muzeeyi wange omulala, Sali Musala Kandwanaho, sorry. Neba generals in command mu biti byammwe mwenna bakama bange kino mbasaba busabi eggwanga lino mwali jawala ne mulituusa weridi mukaddiye temukyasobola kudduka misinde nzeero okuvaayo nenvaayo nenkola ebintu byonna bye nakola nga mbikola nabikola lwakubanga njagala ndage vision yammwe abantu banna Uganda wewawe bigana ngenda basaba mulwanyise ekintu kye bayita invisible hand ekibba abantu muzeeye bye bintu bye wajja olwanira buli muntu kwabadde asinzirira n'ogattako n'akasente ke mbadde mukuumidde mu economy akatakyalimu naye ekisinga omuntu asobola okuba omwavu ng'alaba ku muntu we message eno oli ajja gamba
kati asaba sympathy serina sympathy gyensaba muntu yenna temukikwata bubi nze sava mu ggwanga lyange as a fugitive no way I came to resting nga njagala kwewamu budde ng'omuntu naye ngenda kukyogera olw'ensonga nali mbaddekawe Uganda nenyimirira ku bantu ku side y'abantu nembakolera ebintu tuve byoga nti nze nje ku side y'abantu abantu okuyimirira nabo ng'olina kyobalaze so nina audacity raising eddoboozi lyange nange nenjogerako kubanga omuntu ajja kugamba omusajja ono byayogera bulijjo agamba afa ku bantu naye lwaki tabaako kyayogera wano bwagamba nti agenda kudda ayambeko ku bantu agenda kuyamba bisolo anaasangamu bukoko muzeyi invisible hand ebatwala speed look for whoever who is taking away people abantu muzeyi ebyaddala babula nze nali manyi bintu just muneo manyi bintu bya politics nze nagasagala politics ne politics akunoonya paka lwakujja nawe n'ogamba nedda enough is enough politics ali what politics akwata okuva ku sabuni ku sukali fenna tuli mu politics naye ekintu ekyokuwuza abantu simanyi bwe tugenda kukikola ekyo kyekintu kubanga omuntu ne bwaba omwavu enkyaba n'essuubi solongazi nti oli mulamu so bakama bange bwe muba nti abantu be mulina be babaganya okugira kubanga nze bannayuganda ngenda bagamba bwe bandi badde n'ebyobufuzi si bye balimu kyebeetaaga is the service deliveries zokka buli muntu abeere ku bibye kuba buli muntu ayina omugugu gwe gyalaga buli muntu tagenda kuba mukulembeze wa ggwanga no one tewali muntu agenda buli omuntu si buli omuntu yazaalibwa mukulembeze tuve mu bine bya propaganda buli omu alina kyasobola ku nsi kuno nga Katonda yatulaze nenze kyengendo basaba mu bitibwa byammwe fight in your powers ate sit back on the drawing board scout out new people think tanks abasobola okulowooleza eggwanga liri mu ntata muve mu bino ebintu eby'abantu okubalimbalimba simanya tukulietinga obugulupu bano baki simanya bakola biki tebigenda kukola because group eggwanga teri besinze mu central wokka eggwanga tuli almost now 50 million Ugandan people kati kyo kyengenda okubasaba bannange bakama bange mbadressinzeemuko mu mbeera ey'okubanga avudde mu mbeera naye si bwe kiri nsaba ekintu ky'abantu ekyo bannange biswaza kati ojja ogamba njagala kuyamba abantu tutandikirawo abantu bajja kugamba diversion ninga ebintu byonna tubikolera ffe abamu tubikolera ku mutima tubikolera ku mitima because we want mbasaba nese kusaba sit down it is time muscoutinga abantu abaagala okukolera eggwanga bababuulire ekituufu kye mulina okumanya than abantu ababalimba obulimbi eggwanga ligenda kutuuka abantu bafuuke kye mutategeera sijja balimba eyo yebadde message yange mbasaba ebirala nja kuba omanyi bagamba omuntu ng'olina byoyagala okuyisawo byoyagala bingi nnyo bye nandibadde mbuulira bakama bange mmwe kubanga bw'obeera ebbali n'olaba n'ebintu ng'ebintu nze nabeerangawo nga ndi straight era byebintu ebyasinga okunzigisaawo ng'abasajja abandi bubi baagala kummiza musu because I was straight nga njogera kino nenjogera kiri bane tukole kino abantu bali bwe bati niba n'abantu manyi munange muzeyi bange bemenye mukimanyi nti abantu ye government nikati abantu be babanga babula abaji we bati abasajja ne bawanika ebipande ne babeera n'abantu we bati webuuza kati biki bino bye tulimu kale nno eyo nga nvuddeyo bakama bange bwe tuwembadde mba addressinze
musonga mugitunulemu. That is an invisible hand. Nega muscoutinga ku bantu abamanyi ekigenda maaso. Eggwanga lyaffe ffenna tukolere wamu tulabenga eggwanga lisobola okudda mu mbeera. Otherwise it is too much. For good and my country mwe bakama bange olwekyo wange message badde yanjawulo. Thank you very much. Kakati mwabaji wadde omuliro simanya gundi yabye simanya badde mufere simanya bichi mwe buno mwe bano mwe mulowooza omuntu bwasirika bwati mugenda mumusobola nave Uganda nezija wano lwaba na Uganda banna Uganda mujudde ngene fubitizi mubeera ku mutwe kaba abantu bakuplotingira didi wona agwa ogenda kugwa ddi Bryan inakola ebintu bingi ebirala nga babigula na buguzi ne babiteeka eri ebbali nga babizanya mu entertainment news mu kifo ky'obiteeka ku main headline mainstream olw'okuba nti abatagaliza baaliwo. Bryan nkoze ebintu bingi naye temusobola bifuula vairo niyokwono n'erinnya lyange mulimo. Naye guess what? Tewali agenda kunteeka wansi. Nze ndi musajja yekkiririzaamu, ndi mugagga ku mutima. Nekkiririzaamu. Kati wano mbawe ekyokulabirako eky'omuyimbi waffe radio. Wano mwali mwagala tukole kawash. Ne bagamba nedda. Lwaki nga radio fenna tuyimbira fenna nakwate milioni 25 mu cash neziteeka wali nekwata na 5 nezigamba abasawo zammwe ze milioni 50 tukole tulabenga omuyimbi waffe nekigana Katonda teyakkiriza ngama Katonda omuze radio mirembe nengamba kakati ekyo katulabe ekiddako tugenda okutuuka ewaka ntugamba banene mama kamumaliriza amaka etaana buli kimu n'ekikola nga Bryan n'okwogera obwogezi erinnya lyange nga mmwe banna Uganda nga muli wali eri mupozinga ku bifaananyi temukikola okujjako maama w'omugenzi ate naye nga tebaba tebaagala njogereko togenda kwonoona embeera naye nga Bryan yakola ki gwe kye mugamba nti buli gwe banayogera nga ku linnya lyange ebintu bibi ebirina kuvaayo nagenda mukomera waneeno bagambye akubye omuntu ngeze nzimbye kantini eruzira ntaddeyo ne TV nti n'abantu abalala mugenda munnange gy'onoogamba nogakanjire byonna teri muntu akeera nkyani yeebaza nkane ngo ekkomera lirudde ebbanga naye nga abantu tebalina ne baga nti abo abantu baffe bwatulira wano bwe tugenda okukola ki ekkomera liringa ddwaliro ebyo byonna temubiyogera nkute ku bantu mbawadde entandikwa nkoze buli kimu but everything buli kiseera kuleta waneeno eryato lyagwa mu nnyanja buli munga aliwo ali ku TV naye nga ndi awo nenteekako ne ssente ku mayiti abantu bazika abantu baabwe bulungi but saafunamu yadde kusiimibwa era ekibi kimu Bryan yagwamu it's okay nze nkugambye ndi mugagga ku mutima nsuze emyaka kati ajja mu 5-star hotel zinazo muziraba. These are my receipts. Zinazo na receipts zange. Zonna. Tekuli konti di obe no siyani oba chichi. Jezo zirwenda. Petitive. Kwa jina kwa Kwange ni nsobola okukwata. Bw'oba nti omuntu osobola okukeera nti abamanyidiramu zino gano manya gange. Kirumira Bryan. Zino ssente mmeka abazimanyi. Kakati emirundi egisinga bwe tubanga twogera ebintu muve ku bantu abantu abamu okeera enkya n'osirika. The Bryan ssente sakazira babino bye mugambye mbu simanya abamanyi nga Bryan White. No. Nze nava way back 20 years back. Nga ndi musajja muyiribi. Kati genda bawayo ka story kendako kembadde timujama bijjo bagamba Kyagulanyi mbagamba
ba kamilioni bagamba ba Julius betu ba Julius abaswangizi bani njagala eno video katomukano mukasale mukawa misi mukamubuzi amisi nga bachayina eduka erye ensawo wali ku mini price yalina abavubuka ngaawo bavuganga special ngaawo bayitanga ku Carotex yali ngebaliranye nga waliwo abavubuka babayita Juko amisi he was less some money yali agala emitwalo 5 ja dola 5 by that time nga abagenda kuleta ndoza zali container nga ina deadline lwali unakusirirera bidalwa kusatu nga ina BMW ya rujoro mpya ya manio nga mpya nunje eri wansi bweti nagamba bangambye gwe muvubuka asobole motoka eno ngubera ne sente batabani bawe bakunkuli commendize bansangana na bingu ne bagireta ninjivuga mga ya manio na ntwala ku somero by that time by next somero balita hano babachali na lili awo masakaro dinga badisizigana busizi era nakubira haji naga nfunyeyo mkwano gwange bamwita Bryan yayagala okutwala motoka eno ne sente asobola kuzifuna next week haji namugamba okay netutesaganya sente unfortunately sente ezo bwezajja nafuna emitwalo gyali ebiri kitundu hamu najja nagamba muzeyi tagenda kukiriza sente ate ne sente ze nabadde mbaze kuba emmotoka eno mbadde sigitunda nti oba kiki sije muzeyi tajja kukiriza era makubira haji nagaana nagamba ate tugenda kukola era hama wetwakoma enkolagana saddamu kumuuliza kati botunulira abantu abamu batulabye kati oli ayinza okulowooza ffe tuli baleero nze siri waleero muganda wange ono nkulaba mu 2020 kituufu kati n'owulira bino ebisirusiru ebizeezengere kikuva omuntu nakera enkya nakubrandinga ekintu bw'oli bufere okola mulimu ki okole ki okole ki efubiti zinze kamba buli abanna Uganda kungeze muli nennaku ekyaba yonke genda nno bayonkera ddala media kisoka mugikozesa bubi mugikozesa kubeera okwo kuwemula na ku blackmailing abantu omuntu gwotafunangako naye sente mwasoka yagwamu toyina sente simanyi oli bufere who tells you omuntu gwotabeera naye mmwe buli kintu ekirungi mukijja mu kibi tekino mwanji kye nakugambye nti obeera n'abantu esakozi z'abantu naye omuntu otuuse oli ogenda mubuuza kintu ate akunyonyola bintu birala ku muntu nze kugaye buli muntu Bryan amuyinako story ye negwe simitingangako negwe sikolanga ki nakoze ki buli omu ayina story ye abakoze bate buli oyo wamukwasaganyiza otya oyo agenda kufera oyo agenda kukola ki mwe basirusiru mmwe ngenda kozesa olulimi lubi kubanga nange nekyayi waliwo omusajja oyo bamuyita Kakensa gwe Kakensa gwe era nakuwoninga ne mweri video yange yasembayo Kakensa obwo busente bwoli mu kulomba mbo ntuke wansi Kakensa mama we yakuzaala mulala nange yanzaala mulala nze I don't want to be vulgar nina abaana media mwe mbanti mugiteekako bantu ku blackmailing age ebirungi temusobola biteeka omusajja gwe wantambulirako mpaka era ninkugamba omanja ki musoke mumanye side ya story kugambye bwemba nebakidde mu 5 star emyaka ebiri mwesula era mwendi on a daily basis mu 5 star ekitone nnyo hotel room esembayo obutono bayinza ogikwera kakadde kamu n'ekitundu esembayo buli lunaku
kati bwe muba mwebyo bye mulimu ebintu bya mwenga ensi yakulemerera abantu aba basinzeeko mukirize mukwatagane nabo but don't blackmail people. Ugandans kambabuli nensi ne bwe mugiraba yeewunzise bweti bananga obukyayi bungi abantu sibe bateeka mu bizibu. Ne abantu ne babeera ne negativity olina abeerawo talina kyamanyi abuukira bubuukizi mbozi obadde wegera ku Bryan shawo y'omumanyi namusanze gundi nogamba naye abantu kiki olina akaba nange nno alabika yabadde agenda simanya yali ayagala kufera nga 3 mulumu oli musiru nakwatako amamotoka nengawo abaana awo bagende bakole. I give people money. Zinakuwa bukowi bantu tusobola kuyamba abantu olina amaliriza nga gambyo onde pinze Galwachi omuntu tosoka ne weewumuzaako baba gaye babansi bako olaba ne government munnange bichagiremeredde kati nsobola omuntu omu nenga bobanga attacking omuntu soka nga weeyingemu mwe muri kubino byampalanirako mubeera awo olina akuweereza data wa mitwalo 10 ogenda nze nja mufiirako onfiirako ndi mwana wa nnyoko nze ngenda mufiirako oyote neyenga tukoze ebintu bingi bye mutasobola nze ebintu bingi nnyo ne balaga bannayuganda mutufu muliye kuba mu kifuba naye media yonna abaana nga babateega butezi bagenda okusala ebintu ebyo tobiraga tekayo bwe biti kubanga Uganda eyagala tuzinire ku bizibu ebbanga lyonna. People do not appreciate people who do good. Mwe mumanyi omuntu bwazimba ennyumba ayo atagenda kuwangala lwaki yagisimbe nga yesulise kati wano nali nakajja mu 2017 anawe yalina yadde 10 kakati omuntu alina emmotoka avuga market sayina ssente kala agula emmotoka emwe eddala enene ningulayo kahalya ate yawe ezo bazibala mmotoka nengula tandura ate tandura kati ayongereyo emulayo bw'atayabike nemba vuga emyaka gyange ate nga bwengaba abantu bwempa abantu ssente on a daily basis. Kakati navayo nga tazibawa hata yamoyo wa musana leo birabanga kivevenga kibolo galuka yiide nebi na Uganda bino banna Uganda kambabulire enseyo katonda yajiba wa mbulungi naye mugikozeseza bubine mugenda kubona abonera mu Uganda eyo ninamu abaana tukolera Uganda yafeterere yovudola abantu abamufesinga naffe twagulawo Facebook kuno kuddoko kuwemula ne tuyina abaana byonna bye mulaba tulwanirira tulina abaana kambabulire the next time encha ogenda kutuka oba walabyeko nga mama wakaddiye ngozise ku muntu nga naffe tuli wali nga baana baffe niyo mwana wagenda kubuuza ebintu byokoze ku nsi ng'obadde ku nsi owemulabu wemuzibantu olyawo oyine fubitizo oyinenge zinengeze muteeka ku bantu muzirinde kyosiga kyokungula zigenda ku baana bammwe simple. Do you think we have this time? Tetulina budde. Nojja kubeera awo nga godidde ennakuyo byakulemye buli kimu kyoliko naye kambabuulire temwaki mwemala mwesuubi Katonda is the only person abantu mbage bali mmalwalire essaawa zino oli nga mugagga anoonya mutima gubuze naye gwe Katonda tomuwa yadde 10 okeera bukeezi n'ofuuwa bufuuyi n'ogiroti n'otambula that means you still have hope naye n'ekusuubi lye mulina temulisobodde dikozesa ate mulitadde ku bantu Katonda naye yayongeza kushirinkinga ffe lwaki olowooza nti abantu omuntu akola ekintu n'osirika toba musiru oba n'omusonyiwa toba musiru naye because nawe totuukiridde nimwe mulemedde ku bantu. You don't know the root cause of something oli olukugamba nze nkugembe buli omu amanyi Bryan White buli omu not in the good way in the bad way niyinga ebintu byekoze I'm more than even an MP nze gwanga lyange nditaddeko etofaali
oba bagala oba tebagala ate nga nkyalitekako kubanga ninamu abaana ninamu family nenga tengendo basaba baganda bange mukakani bino byonna kamba buli omwali wanenu ategana abuuze nkyo omwana we kyanalya agenda omuntu akusingako just tulabe engeri kijja tuyinza obembula esingo wayi twakola tutatuyinza kuyiya tutatugenda kukola tutya nego omuntu n'omubulandingako omubbi atakubanga omuntu yesu omuntu osobola okukeera enkya n'omuwola ssente obanga tezinaba kutuuka tekitegeeza nti aba mufere ate abantu muyiga okugumiikiza bannayuganda ekibalemesezza n'okukolagana n'abantu mwe buli kiseera mulowooza kintu kiggwerawo ntya singa buli muntu kyali kiggwerawo ntya singa buli muntu mugagga niye patience kyekintu ekisooka obugumiikiriza kintu kizibu nnyo naye ate busasuza ne bannayuganda niwakwasa ssente aba yakakirya ku badala naye olowooza kinaakola naye bambi nyamba buyambi omutima gumuli mukono katonda yakuuma buli kimu. It's only God who does. Nesakozi zetubeeramu mumubeerawo ku discussing abantu gwe gwomanya alina ssente gwe gwomanya atayina gwe gwomanya ali obubi gwe gwomanyi gwe basiize siriimu kati ezo ddala mugenda gaggawala ddi. When are you going to become rich? Mugenda gaggawala ddi abantu babeerawo just kubeera okwo kumala mu mazi bantu maanyi naawe oyo mufere kukiribwa ekiti wabula nno kakati bwe mmala okugeyo oyo ate ne mweddako wabula engato yange eno naye ekooye muganda wange siristed nange oddawa tugende kacyayi really muva ku discussinga muntu nammwe kennyini mweremeredde naye nga mulowooza Uganda bweti bwe yandibadde. It is because everyone proclaims himself to be something he is not. Nze ekyasooka okunkyaya kiri ekintu kiri kimu. Nze nabuusa abantu mu Uganda awo ssente entuufu nti kiri kitya nagaba ku ssente abantu baawulira ssente abantu ne balya ssente ng'ate abantu baali bamanyidde kubawa mwenge batalya mbizi munaasomya ne babawa embizi n'obunyama ne baga abula omugagga abadde atusse bye mwali mumanyi kati when I came with a style, a real style abantu buli omu nankyawo. Nize ngenda bagamba mukakane buli omu alina omukisa gwe. Abantu ebirungi mubimanyi naye mulekeraawo bantu kubakozesa ng'omuntu akozese for his best interest. Gwe towalanirako muntu lwaki owalana omuntu atalina kyakoze olw'okuba omuntu akugambye. How do you know that is coming from an enemy? Ni abantu ne mugira propaganda. Waliwo omukyala gwe nalabye Emily, mukyala ali UK awo ne nawulidde n'ennaku nga ndaba ataddeko video y'omusajja ali mugamba nange baali bagenda kunfera miliyoni 10 naye bw'otunuulira avaamu miliyoni 10 liyale mugenda kuza omwezi 3 July. You call me, you ask for help, sikuyambye sisobodde kuyamba, you turn it nti ate nali njagala kufera. Goloza miliyoni 10 ziyinza kunyamba kibana abaana bawane Dubai bakubulire omutwalo gwaddira mutemuli nagukedde ku makya gukoba kati nsigazaamu mmeka owa kujja ko nga ngenze bugenzi nsigazaamu mmeka omutwalo gwaddira mumba temuli muno temuli ssente ziba zawedde wedda mumba temukyali ssente zaamu temuli kati gobodda kugamba ate simanya data mitwalo okusimanya data ssente mmeka temuli. Ssente is nothing. Money is nothing. Tuve mu bintu by'ekisirusiru ebyo bye tubeeramu ebitali mu magezi. Ssente ziba mazeemu buli kimu omuntu nova ne mukazi we naakulaba Bryan White yeetaaga ssala n'ensunda ekuli kuliso ekulemye okujjako ogamba Bryan White yeetaaga essala. Alina waawe ennyumba wasuza abaana be, alina waawe ettaka waatadde ebintu bye, alina waawe n'ebizimbe ebyo ebitonotono. Nyinza okuba muneke simanyikiddwa mu bizimbe, nyinza okuba nno mu bizimbe simanyikiddwa naye mu liquidity temujja kunsobola ate nzija nabyo nja bifuna awo waka.
nze Katonda yandaga vision yange si ya kugeya abantu si ya kumala mu bantu manyi buli muntu kwenda bakumongera mu manyi you can make it Butubanga bana basajja mudungu etuli mwe mwali mubalisa abana Uganda ngesawa zinatebe batukozesa buli muntu someone buli mwaso bola transforming anafuka echo zisobola kwemala mu manyi muzere ku muntu agala yabukabya itaina sete mfera ya gwamu na gwamu ati munaina inera bidde nti bana Uganda bano benagenda nabo nganfuna sente kati bamanyi omuwendo gwe naina kakicovula abantu bamanyi ngeri jinna gwamu no tosobola kankunyonyoleko kiriwe kiti bobanga ogamba nti omuntu yagwamu kankunyonyole criteria weziba njagenda nawe wantu batusasule 10 baba tusasule 10 bwenalaba expenditure yo abantu abandi bano wabayingenda bagamba omusajja oyo nawe de mbambuze lwaki nti akusinzira ku sente ze twafunye ngolaba 12 abatakola ki ni munda Uganda akulabye bulabi nakujweteka ke kigambo nakunywera ko bia na embozi yo nzaji manyi banyongere bia nkunyonyole mwe Katonda abasonyiwe abasasiri nafu atusase kyopola banze mbera come second how are you education Beron point ne abantu baberawo kamba bulide sente nene waliwo chewaita sente nene ne sente they are two different things sente nene siza kulekana sente nene omuntu asobola nokumala emyaka eji ne kwejo ngaziriko okuja kubeziba za kubba mangu pukuru omuntu wabo wamukubyadanga ngoli wali eri kugundo musajja akube sente mpitirifu kati zino sente ezimu zino ezembadde kugamba zino zezine z'abantu abagula amaduuka olina abeeramu n'obuwumbi bwe busatu bonna ayina amayumba landiroodi eggaba landiroodi egganda okitegeera we aba ayinamu ku ssente neffe sente zetunoonya ndala nete zetunoonya ndala naye abantu omuntu obadde wantu omuntu yenga n'okwesuza obwesuza kule mulemye naye ali kugwali mugaba kugambye nze esuze bu 5 star emyaka eji deli citizen zino muyolelele bwe mba muyinayo omuntu gwe mwesiga ndabyeko okoshira price sigwatero kola guni jaga nkuwadde invite ojje obale sente ze nakebakira siri wa muzanyo munnange nze siri wa kechi kulya gikast muri awo musirisa abantu bagala kumanyira gwe naawe abantu bobeeramu oyina fe abantu abatuteeka okuvira ddala ku kagere ku ntumbwe akabina tewalina kye batwagaliza kati ze ngenda bagamba ekintu kiri kimu gweze wemba sirina sente ng'okimanyi sirina sente ziri wuwo tokayana ate akati kamba nnyonnyole simanyi lwaki omuntu atalina makulu oba ogenda ku peegi ye atalina sente kakati tokiraba obudde obwo buitrizing okolemu akasente ko kakuyambe Zimbabwe wano bangi nnyo njagala kolagana nawe njagala kolagana nawe okolagana nango ina miliyoni emu tukole ki noku meeting obu meetings obo ntya watu ina kyogenda kuŋŋamba gwe programu ye ya mutwalo kumukwadira munina gwo gukusunza gukulemedde miliyoni 10 zikulemye okudde wakazi gaje owuli ofa buli wogezaako ngoji azigira bwate azikeketanye neziri okazikirira biza ani agenda okulira nga atozeyo butoko yagala kukaaba bukabi muve ku bantu mmwe muve ku bantu abantu abo basinga you look for people mumbabuze abantu mbalekera obabulandinga ke kigambo mufere bwabanga ewajjajjawo nze kati kankubuulire goba okere enkya owulya bulungi nonyambako nga munange sinaba kuddiza munange wanyambako tuba tukyakola fe bantu bangi nnyo abatutaddemu
essente betukolagana nabo. There are people abatunulira n'abantu ng'oli yakedde ekya nakuwa yalingira emitwalo nga mukaaga ejja $. You're making it. Tinga si kizibu na buzibu. Nze navawe Uganda kamba weko gundi. Navawe Uganda nga waliwo omuvubuka bamuyita Ismaili Butambala. Mufere mulungi. Muyayi. Aneeta waneeno yasoka nankozesa ebintu mu 2019. Tujja waneeno ankozesa ebintu ebyekisiru, akoze ebintu bingi nnyo. Neze namulabanga omwana omuto. Nimuleka bwentyo. Nefe kubanga omuntu ali blessed agenda maaso n'okola ebintu bye bikutwala mu maaso ng'omuntu. Nze ndi blessed. Sisobola nakwemala mumanyi kubanga Katonda ye yanfuula kino. Abantu ffenna tunoonya ssente. Naye Katonda bw'akeera enkya n'akulaga ku miliyoni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Omuntu anoonya mitwalo 3 ja $1 oba gumu na 15 annyuke zigaanye. Niko omuntu gwe wandibadde ate weekoma mwogere bulungi mufere. Sente zo sebo ziyinza okunyamba okulinnya nga oyinza okulowooza naye ate munnange mudda n'obeera wa kabine nze ngenda bagamba ekigambo kimu muve ku bantu. If you have nothing to do, anti wangati kibedi ambeera bubi ekyamutuuseko tewakitegedde nabagambye muyige okusonyiwa abantu. Katonda yamanyi buli omu wamuteeka. Leave people alone. Go, don't judge. Temugenda na kumakomera atsimanya gundi jagala nkulageko afena ku nsi kuno tekuli alina buyinza. Nze kyekinyambye okuba nti ngenda mu maaso. I motivate myself, I talk to myself, ningamba okay kati oyayogedde bwatyo kiri kitya bwe kityo. Zono omwana tabakumbulira bintu byonna bya transpirinze bantu nga bamugamba kola boti. It was just a miscommunication. I went nina kao unity ku Paramount. Awano obeerawo bakulaga ejjumba ati ng'osobola ogigula ate nontekamu abantu ne bagikola. Nagenda ku unity ku Paramount nga waliwo sente zange ze bagenda okumpaawo for 4 days. Kati gwe namulekera teyakwata simu. Kati oba ye yalowooza munnange kiki. Ase mu bintu ebyekisiru naye ninga ate abampika bantu bage oyo yakubye yadduse dde Uganda. Kati omuntu abbe era gwe nawe ine ebizibu bingi. Muve mu peer group pressure zigenda baleetera ebizibu. Ofunye omukisa we olina omuntu asobola okuba. Let me tell you, omuntu okukeera enkya ng'olina n'omuntu asobola okukeera enkya Katonda nga yamulaba wayite miliyoni ya $. Kyokka ekyo sooka ne weeyisa omukono mu maaso bw'oti. Abantu nkugaye banoonya ssente. Zino zonna wooteri z'otulaba ze tusulamu abasajja bazizimba kufuna kawumbi buli omu anoonya ssente. Kati bw'oba ofunye omuntu tofoldinga mukisa gwo kubanga ng'ogenda kuwulira ebyoli gw'olese ku pikipiki empewo gwefuuwa. Kankubuli abantu bonna tebaagaliza. Oli agenda okubuulira nze oyo mumanyi enda kule wekola bwoti mulabise. Kakati kankubulire. Okay. Abantu abalina obwongo nga bo bakitegedde nga tebetagana kujja wano kunyonyola ku media. Tibwaba Bryan abadde emyaka 2 e Dubai ng'asula mu hoteli. Kitegedde. Kakati ate miliyoni 4 zimulabira kiki ekyagenze. Let us first listen and see. Na yaba abukabuka lero bataddeyo waliwo ekisajja kikulu oyina n'ensundo naawe ogambe Bryan muyetaaga sala. Oh God. Nga n'ensundo ekulemye okujja banange baganda bange tugende empola. Emily, I'm sorry for you. Oli mukwano gwae kubanga yo generosity yo eri abantu nungi oyambe ko bantu naye Emily abantu tebakutomeza ng'olina abaana omuntu ajja kuleeta ekisiraani kye kisibikigukire mu baana bo ng'akuleetera oteekereyo abantu obenga okulabisa. Nze waliwo mukwano gwange nze nali sagala Lwitakagwa. Lwitakagwa bamujjanga bamutomeza ebintu bingi n'ateeka naye ng'agenda okulaba ebintu bingi. Na Lwitakagwa n'amala n'asiizinga. Waliwo n'omukyala yamugamba biki byonna nze saddamu n'amala n'asiizinga fire n'amanya naye gayo ono. Okyegere omanyi nze waliwo ekintu
si kirungi nnyo kubanga buli kiseera wewe akati no munage ogenda kwewoza ku bantu ameka buli mbwejjeo kasuka amayinjo n'atuuka gy'olaga obujje bujja kukukyako muku banti oyinza osanga neiba udu yonna nga yambwa ogenda tukasawa meka be bantu kakati bana abantu abatumalamu nze tosobola kunzija ku mulamwa gwe muntu yenna alina byogamba simanya aliba simanya biki ezo siroganize mukwate mu ssente siroganize mujja kuba comedian mukwate mu ssente munonye mu ssente mupe mu bine ebintu bye mulimu akaseera we tulaga kazibu nnyo kati so zisigenda kudda mu ebyo neze ngenda basaba banna Uganda awali credibility awali credit mugitekewo abantu temubajjako bintu abantu temubajjako nsonga kubanga nti gulu okuba oyina platform nze nkugambye bino mbyogerera wano ku live buli muntu yenna gwe nayamba ko nga gwowulira okyannwana gwe gwamanyi sirina muntu yenna gwe ngenda kukola kintu newe ndi kusanga I forgive everyone neze mbabuulidde ebintu bigenda babirala Katonda ye yasasula nze sigenda kulwana na muntu yenna asigalina gamaanyi sigalina Bernardo DJ Bernardo bayegwe abantu bagende bave mu slogan bagende bayiye munange bintu akasera bwe tugenda kazibu nnyo abantu banonye kawumbi ssente byebyo byokka abantu banoonya abantu we balina okukolagana nabo abantu baleke bateeka butesi wansi we basanganga gwo omusajja pioneer amanyota bule bitunze nakula nkuwulira benazo ba omuziki edda nga nkuteeka ne ku baaga yage nga nkyali kayaze eyo nga nze neeta DJ Benazo kubanga edda nze nali njagala nnyo music kubanga music gwe nali nkuba so bana Uganda tugende ku topic eyo ndoza gye musinga okwagala nze kyengenda okusaba mwenna Uganda don't be quick to judge ekyokubiri namwe abantu betukolagana nammwe mubeere ne patience nti fe tulina abantu nze Bryan oli wentambulira nkimanyi nina abalabe buli wamu wentambula kyobola bamneberera ogu ne boleeta ngolooza abantu bo oli ne yasoka yeyogeza namunayirange nava ku bantu ize ni mukwano gatezako bulawe bwe kava okabanga ejjembe bugende yogendo kawulira bo mwe Katonda agenda buko be balayi buno sijja kulimba anyono ogi wange ngokyali gayaza galozi oyo ogi wange akitegira so nze ngenda bagamba tubeere bantu bakakamu nefe ebintu bingi bye tukoze bye mubadde muino okusoka okwailaiteninga omulaga abantu natusonyi olumwe ennimi zigenda nezisikattira munanga nti fakasente kali Katonda tusalawo tukanoonye tuli bato tuge waggula Tovola banze toina street njisuzeeko tina kye sikoze buli kimu kikoze yegwe Benazo jakunoonya ko tugeremu oli watabu omusajja gwe tabulanga ekyuma nyama niyo omusajja waawo nze nakubanga bikesi kusomero nga abiseera ebyo size baby nga yakwata nga mukuba nendi obusidi twabitanga busidi emberenge kusomero by that time neba ambisebo big up on yourself oli wamanyi nyosebo omusajja gwe naye ngenda bagamba sibi nawe sikumanye Uganda saakulekayo mwebale kozesa bulungi TikTok at least mu abaana abamwe mwina kye mujjo bagamba ne bambi abawe mula it's not really good neze ngenda bagamba ekiriwo tubeere abantu abatuyambi tubajjukire omuntu ne baba akoze bwati omuntu ate bwoba omuyambi sibya tomulabisa toddawo mbato oddawo okole nnyo kyamaanyi ate gwe kennyini abantu gwe weekolako disservice
Okitegedde kati ono mwana yes ensi yamutegedde naye era taba kuvaayo kugamba nagamba anke omuliro gunfukidde omuliro kanzije teacher Frederick Lumbuye Kajubi sajja wange Lubaga Road asaluti akukakowe bale kusomesa gwanga so ensi abantu mututwale mpola fa abantu abamu bemba in fact bemba mwagala okumanyako n'omuntu omulala manyi uyu Fred Mwemuloza musinga kumanya sa Fred oyo yandi babadde abagamba oyo ali kusenteza amusolo tabasumbwa bwemba mumulidi mwali mukimuddeko nga kibasumbwa nze sebo natandika butandisi era wendaba empise nepangirako nenyongorerako waneno nkugambye je natandikira manyiyo tukiriddeyo na Lubaga Road awo wenine ennyumba awo tuzanya tugenda ku social center ne tukuba obubundu ab'oku social center ne batuddira buno obubundu obwabutidda ne tuzanya pe tukoze ebintu muganda wange bingi nnyo nyingiddeko munayo breweries njikoleddeko awo nga tulina omugenzi Semushe Mambo buuza Edi Mugulusi ganze kuba contract kuba promotion okubaleetera bingi temulowooza nti abantu tubaddeawo fense tuze tutambula abantu tebatumanyi. We have not ever sat down to sit with people. Never ne mulekerawo. Bambi mulekerawo. Mulekerawo. Fensi tujijiribye ate tukyajiriba era kyovudolaba ne message gyentaddeyo. Sijitaddeyo mu netirira ate ayo tagenda kudda Uganda. Kyemba gambi bakitegeera. Abantu abo bafuga abantu era balina kuba nabantu ne system ziddemu zikole system zonna ziziyenje busi bishegera kati sebo ensi njagala osoko oginyunyole ebikukwatako then nze ngende maaso ne live yange ndyoke nyimalirize. Akona yanza bana Uganda muli mutya mwena abali ku mayoga Facebook batumiddeko erinnya mwanje banange nange mvudde just clarifying media ebintu byayisinganye byabadde bingi tufa katambi nze nakatadde naye yali miscommunication ne kojja ngera bwabagambye sava yonti mukakkanye sava yonti mulabise kuba erinnya lyali yina nataka katambi ku TikTok ne kafuka ensonga zimwe ngenda boja simayina ku account yange kumbe munaye omusajja wa amanyi abamulwanyisa bangi abamwetaaga bangi ne katambula nenga ensonga zange zawedde tutuli gamba nti oba kyano nyanko Bryan simanyanga mpe kino nedda era yalo yakatambi ako kubanga bagambye yali ku Paramount enako nganya ekyamuzima ngali busy nemuteka kwalo ngombe abamanyi kwalo mumanyiko kubira kusimu nga toliko ningamba ko jawange kishendozo baya fulumyo bawa nenta akatambi banange olwokuba nafunye ndowooze ndala olwokuba nyuliza ku mukwano gwo nagamba yo mulabiseo yali bwati ne bwato yagenda kufera bwento nenkata nenga mission yali yakulabisa kuba nange ni muna business nange nonya kawumbi nonya 0 ate ngomuntu kunani nkolagana naye of course ya asolo kuba nako asolo kuba akasuza abantu babulire sente mbadde nzikuwa obintu bye badde okola sagalo bantu bayise badde ate siku bayise bali koje chirufu sente tukolagana ku Bryan sente mukolera nampita najako milioni 10 milioni 2 nange nefuna ke chokulya nembeerawo kitegedde wane uwesiga amantu bampise because kana katambika security nzene dambade nzijawo era nga wakandi mwana ne munaye nga omanyi obusungu etumbizi nedda situmbizi babubukabo banno njagalo ya group says omunaye kojanga bozimanyi nonyumye nono nagamba musajja mulabise jakola wati ne bwati so ekitofu kyayiseewo naye bana Uganda banange munansonyiwa kojanga kirumya namunyiziza nenga wali kojja era mpise yankubidde ku simu nanga mutabani jangu kwagala nenzija wali ekitofu na nimbulire ensonga nangamba lwaki wakikoze namuga because of peer groups ana abantu nayogedde kinange nefuna mu okutya naye ensonga twazimaliriza era banange emikutu kya Facebook mwenna baganda bange nyondo media SK King nalabeka postinze mbasa batujye akatambya okubanga ekyamaze biga byabadde byabukyai nakulabisa kojja nenga si mission yange munnange kwe banga lyamaze wanoze nkozo 5 stay myaka ngena
kwa Dubai nange kademu myaka ngandoza nga mukaga simi yinyo just Dubai na kajja myaka mukaga naye omuntu wabasobola ku affordinga 5 star okubera we myaka 2 nga buli kanako asasula ssente 1250 eza diramu ze milioni 2.5 eze Kampala agwa n'ekitibwa nenga omanyi nti ebintu bingi byawo mu nsi ndo ebigambo ne biyitingana enimi eziserera nebo bwana wetonda ayina ebintu mukulu ebya ssente abitegeera munange yasonyiye yanda ngamba nti koma weka yangu tukole so amawulire bingi byogeddwa akatambi katambudde wangi nabinga buli muntu alina follow akapostinze naye nze nakataddeyo era nsaba mukajjeyo kubanga ensonga zonna zawedde era kojange nkwetondedde nsaba onsonyiwe bannayuganda mwenna bannaye tusime ku muntu kyunyu kyabeera akoze anko bingi byakoledde abantu ebirungi newankubadde kale kino kyazze mu kaseera nti kize mu ngeri mbi nate kigana muntu kuma appreciatinga kozi nabanga mu Dubai nenga koji bintu byakola Uganda obiraba ebintu abikoze abazidde ku ssente baziridde nange mwenyini akawumbi ngali akera nga mutabani kwatayo katipo gende welireko so nange nefuna kawumbi ako so mwenda bane ba mission bavuka wanange abantu bawo bubaka omuntu balina kweyisa batya nga abantu kubanga nze nkubuulira kati bannange nga tuvudde mu bino ebyaki ebigenda maaso abavubuka mwino okweddako like ngabe mbadde mbabuulira nti genda okole ekintu nga kigenda okujjako disservice kwe kwejjako ba customer nze nabagambye nti buli muntu yenna aina hiccup mu ssente osobola ogamba gundi ntekerayo ssente nze sinatuuka ku level eri mu bintu bya kiyayi ne ku ssente nze mbadde nkolekeranga ssente nezisigalayo nezisulayo naye nga sikuba nnyo nengamba nti oba kino kiri bwe kiti naye gwe obukukulu bw'abavubuka abo kankubulire buli lwoba ng'onoonya ssente ng'ate olina abantu abakwetoolodde abayina enge ku muntu byebyo ebivaamu nze nagamba lwaki mbeera nzekka nti obutwa nti abantu kuba abantu tebanjagala zisimanyi bantu kye nabakola ate nze zigasinze nti oba simanyi nze kuba mmanyi nze omutima gwange guli pure guli clean naye buli muntu yenna kwegamba nze wenda binne ngamba mbutuufu abantu bano bo baagala byonenesi tewalina muntu asoose kulinda kubuuza naye omusajja ono ayinza kubaata ebintu bingi ze byenze ndaba abantu nga bajja babikola nengamba naye omuntu ekigeza bwoti woba ofudde omuntu bwoyinza n'okubeerawo nze first of all nafuna ebizibu kuba Uganda naye tewali muntu yenna muntu what eyakwata nti owatwalire olwendo lw'amazzi alingize ew'omukyala wange n'abaana kuba ebikomera byange byonna babimanyiwo biri kujjako ekipi ekyemuyenga tewali amanyiwo kiri batono nnyo kasuku yamanyiwo n'abasigadde naye omuntu okugamba nti owange kantwalireko ewa Bryan okujjako Palaso big up on yourself yagenda nayimbira ku mwana wange ku birthday era ekyo ojja kulaba omutima gwange okyegere naye abantu yadde okugamba nti katukole bweti nze entalo zonna nzize ate nabimanyira nze entalo nze nzirwana nzikka nze nwanyi entalo zisobola kunyumiza since childhood kati bino nze omuntu okulaba nange ayinza okugamba kati yamutezaawo nedda kiki kyengezaako bagamba nze olaba n'abawala abanjogerera gye banjogerera I forgave them ku mutima nabaleka nabo bagenda kuzaala abaana. Let me tell you, here it's not all about kusinga ani ayina amanyi. No one has power on this earth tali ayina amanyi. Amanyi gali wa Katonda. Kati gobobera ono gamba nti nze kanejire era kyovudolaba nvudde olwalero ninjogera ku kiwamba abantu nze bintu bino mbadde nabiteeka ebbali ningamba naye biki bino bye tulimu ogamba return of Bryan White yakwogera n'abantu bagenda gamba kyovulaba abasajja bano bagamba diversion ate goyogera gundi abantu nawe gotobera gotosobola kwogerayo ko kintu kikwatagana ku bantu bogamba nti olumirirwa gono olumirirwa mirambo kyovudolaba nkoze statement gyekoze ate sijejjusa ndigambye njogedde nga njogera ntegeera nga sijogera mbu ate njagala sympathy aba sympathy oli abanoonya sente sina sente zenoonya nti bampi sente baba muite no kwanga neze nalekayo ze nyingi nenko nenzira ku byange nenzira kugane ninga akansoke empumuzo obwongo neze ngenda bagamba ekintu kiri kimu mubeere bakakamu omuntu teri ayina muntu mulaba lwaki nti ebintu bitulemerera ebiseera ebisinga munsi twewe obuyinza bwe tutasobodde nze ntula natulanga ne bakifeesaawo bamalaye ntulira ne bampa fruits ne tulya because I'm nobody
Zino ssente zino zitukayanya bagenda tuteeka mu ppamba tewali gwe baali basindika ku nsi yajja na ssente wajja weka bwogu n'ekirira kyo naye abantu bayina effubitizi enge bannayuganda kati bannayuganda okumanya Uganda ekyuse nti nsi nyiivu edda twamanyanga nti guno musene ne gutonye enkuba ne gukoma wano ne tumanya nti ssente zigenda kujja bweziti ne tumanya kino kigenda ko naye buli kimu kikyuse buli kimu kikyuse byobiwanga bikyuse wolaba abantu abatwalanga success card zikusomero batwala ssente buli kimu kikyuse naye nga ebintu bino byetukola bigenda tuhantinga wolaba omuntu najjayo ekigambo ebintu byetwambala nga twesabise omuntu n'akikuba ku media naye kambabuulire bino byonna ebintu abaana bamwe bagenda bebabuuza fe mutulabanga abasiru nze muyinza okundaba byenneeyogeza ng'omusiru ngenda bajjukiza waliwo olumwe nabagamba mu covid nga tena bakutuuka nali nga bemmere ne baga kati ono agaba ebijanjaalo n'akawunga bigenda tuyamba ki ne mbagamba mugenda kunoonya ebintu ebyo nga temubiraba waayita omwaka nga si lockdown nga n'omugagga n'omwavu buli omwana onoonya kaki bannange ensi eno mugitwale mpola twewanise nnyo ku nsi ziri zinnaggwa dda za Amerika ziri mu myaka 10 ate entegeke naye buli kimu ffe omuntu oba toyina ky'omumanyiko keep quiet bw'oba oyagala bbiya gwe ng'oyagala kwogera ku muntu bw'oba oyagala mmere emmere gy'ogenda okutwala emanju naye gwe oyagala kuttira ddala muno future kati gwe nkugamba ebigambo bino bw'oba okyanoonya ssente change your circles bw'oba okyanoonya ssente bamugumiikiriza gwe sooka olowooze nti oli abadde andekesa ssente ze ye n'andekerezize ye abadde nga tandabisa kakati gwe nze nakulaze ekintu if you're brave enough mbadde njagala ni bana abantu obalaga message nakugaye gendo jeyo emitwalo 2 ze milioni 2 eza Uganda kyokka nga ate already wantaddeko dde ebigambo ninga nkulaga nti nze it is no problem bwe kinaba nti kyakusanga mu maaso gwe gwalimanya ne Katonda wo nze ogwange nagukola kati mwe bannayuganda abatasonyiwa abantu ababeera mu ebyo simanya alimba simanya biki zingenda bagamba bannayuganda nsaba bansonyiwa akatambi ako ekyamazima kino kyayiseewo naye munzikirize nvudde neetonda anko kirumire kitufu yanyize era yanyiigidde naye neetowaza amaaso ge nangamba nti mutabani nkusonyiye naye namwe nsaba musonyiwe bannaye akatambi kafulumye nga mumanyi ebintu byonna ate media akantu katambula ne bagamba nti kankoleko kino nga kavuddeyo naye musonyiwe ensonga yayiseewo ekitufu kojja nsigalamu ekitiibwa kye ate asigala kyannyamba mu bingi so akayisemu kansonyiwe bannange mujja kunyiigira naye omuntu kasava ne yeetonda abayejeredde munaye ku nsonga emu oba endala munaku kyanyizizza famire yanko Bryan abantu amudipendingirako naffenna bannayuganda ko tuli bantu tusolokanya ku butakkanya bane mu nsonyiwe eyo ensonga tugimalirize eyo ensonga nze kunze Justin nze njagala kugamba nti nze Kisekka omusajja ono namusonyiye nze kugambye namugambye ajjeyo ssente emitwalo 2 emitwalo 2 it is wano tujita mitwalo 2 kubanga emitwalo emiliyoni 10 ezaawo ewaka guba mutwalo wano gwa wano kati namugambye ajjeyo ssente ezo akitegedde bulungi ne mugamba jjako ssente zo bulungi nnyo kubanga nga maze okukomawo kwenda komyewo ne mugamba what was this neze ngenda bagamba mubeere bakakkamu bwe tunaabeera abakakkamu tulina gye tugenda neze mbabuulira ebintu bingi nnyo ebigenda tulabisa abantu baffe essaawa zino mwenna buli bwali awo buli omu akolerera mwana we nze nkugambye ne bali abaana abanteekako ebigambo nabasonyiwa naye ensinga yo yeyino balamula kubanga nze simanyi Katonda kyabalowooleza ne bw'oddaawo nti omuntu omunyigirize ngenda kuteekako ze nina abasajja manya abagundi ngenda kukola bwe nti bakole bwe bati no it's not worth it it's not worth it muyiga okusonyiwa kankubuulira ogenda kulaba nti nekyobadde ofiiriddwa ogenda kufunamu ekirala ekinene ekisinga ku ekyo nze nga ndi mu bulwadde nagamba Katonda twala byonna naye nsaba ompa obulamu kubanga mba mmanyi obulamu bwonna bwebugagga abantu bafiiriddwa ebintu bingi abantu bagudde kwake kati oyo musajja gwawadanga nti gundi ngaakubeerawo bikibiri musajja watu naye yakedde era nze si musabira kibi oba kibi kimutukeko nti oba nseka no buli omu yeetaga chance mu bulamu I'm telling you era wooli gundi kibedi sole Katonda akusuuse
Nze sina muntu gwenjagaliza kibi kubanga nange kenyini situkiridde. Niye buli omu wali wekube mutima. Tulekera ngawo okuteekako abantu stories. Ogenda n'oyogera bw'obanga wakolagana ne Bryan. Look for Bryan. Mwogere ebintu amicably. N'abantu betwogera nabo wa third party. Oyinza okuba gw'okigamba is an enemy. Takwagaliza naawe gwe kenyini kubanga kankubulire omuntu yenna agenda ku media yaba amanye kigendo okuvaamu. Abantu bawano baagala negativity tebagala kintu kirungi. Nze nkula naso n'ensirika bwenti. Oshegera. Naso n'ensirika bwenti n'engamba kantunulire banna Uganda ddala. Nze okulaba era n'engamba ngenza okulaba n'omusajja omulala. Omusajja omukulu agamba ange simanya mu asatu nagenda okutunulira manyiti n'engamba yiyi omuntu omukubidde essimu omugambe ekyamazima Bryan saafuna mukisa kutuukako luli naye newunyiza nti gwe kenyini ayogera ne mugamba gwe nze kakati oli yalaba nti okeera enkya n'omuteerako ssente nti omutwalo gwa ddira mu milioni 10 kiba ky'amaanyi nkugambye wano nze bakamu bwe basi. Nze bakamu bwe basi ne banna Uganda mukakane muleke okuteeka abantu wansi. Naye n'ekirala mukyuse mu saakozi zammwe abantu be mulimu babeera mu kugeya. Muntu n'ageya naye ne yeegeya. Gw'obanga ku muntu ageya naye ne yeegeyeramu. Kati oyo aba muntu ki? Omuntu ne yeegeya kwegamba buli omu yeekyawa naye kambabuulire si y'enkomerero. Uganda eyo singa munaamanya nti tuyimiridde ku Bwakatonda yaffe, ku Bwakatonda bwaffe, ne kabica yaffe. Era bannange, abantu abo abagenda nga bagamba abantu simanja sitani akutte bannange ensi eyo mugiraba erina emisingi gye yasingibwako nga Uganda. Singa Uganda eyo tebagitataganya abantu simanja bantu bavudde eri tuyina abalokole nga 118 buli omu agamba mbitwala simanya biti bantu banange simanyi akasika ffe kataguddwa ne Mukama Katonda atuyambe kubanga abaana baffe bagenda kukula nga tebamanyi. Ndaba abaana abato ne ngamba bana abaana tebasaana ku media saawa zino nze ne tabu nagamba omukazi toziwa baana kubanga ogenda n'obulaba omwana ng'ebigambo byayogera gwe ngenda kuvuma simanya kwenera risiti yabi n'omwana nayogera ebigambo n'ogamba Mukama Katonda kati nze school fees mpayo zaaki. Banange abaana mmwe mwekomeko ku media tufa omuntu wabo omwagala gwe mufunire bufunizi kagundi katambi kofune namba y'omukuba ebigambo byo omusindikire ku gundi neto wayo face yo kutandika kuwemula omwana wo ogenda mugamba kyenkya. Why do you pay school fees? Wachi musasura school fees? Tukanuba uliranga etamu nenatero kutuka hawa school fees ngenda zijjawa. Ogenda okulaba abasenga bali kuli simanya ogenda kunyola boti ekiwato. You people, what are you up to? What are you? Chiche mulowooza. Mwe mulowooza singa batukuza bwetuti. Ze kambabulire abantu b'omu kinaana. Ne mu kyenda awo. Speed yaffe tebadde nnyingi naye abantu b'omu 200 si mwe mwayiga bino titwayiseeko dda. Allah! Naye mugenda biwulira kubanga ekisooka muzadde mutikyali baana bato temumanyi kiki kyakola tosobola na kutuula wansi you talk with your partner ne mwogera bwe bakugambako va wano olowooza gwanjagala wekka bye. What? Mwe bamama baffe bafumbiranga kumpi liba mukuba ate kumacha nakera natera ya amazzi mu kinaabiro na omusajja namugamba ogenda kulya kitata gundi nagenda nabo baba abakasimo nakwate enkumbi ne bagenda ne yebya wano bulijjo na bulijjo ngumidde kizibu. Are you serious? Banna Uganda mumanyi gye tulaga government yo ebyayo yatuvaako dalina ffe twevaako. Organization starts with you. Tusobola kubanga golowooza nti ogenda kuba nti buli kimu ogenda okigezesa golowooza emyaka ogisibye. Genda wagwana gwe obadde nomanyi gomanya abantu ababeera mu inbox yange. Nkusaasidde. Oluddewo nzigulira oluggi. You people. Tuyina gye mugenda laba.
buli kimu kitabuse waka abantu balinga nsolo buli omu alinga nsolo omutayagala kuwuliriza yo already yaba yataddewo da narrative ye nidda bannange ne tutuuka okutuuka mbu twagala kutegeka bikoola mu ggwanga Uganda. Who does that? I agree with those people abali ebintu byabwe n'abanywa enjaga yaabwe, but not in public. Uganda ebadde ki? Not in public. What's wrong with the government? Abana mwe mwagala bagamba nti omuntu akola ebintu ebitali mu magezi gwe bahiringa. Ugandans, can't you see that? Ne mugamba nodda kino kimala ebintu byaffe abantu baffe tubawagira buli omu ba kamiliyoni bonna baani bonna be mumanyi bonna bali bakozesa ebintu ebyo, but tusobola balaba misana tali muntu asobola keera acha wadula beko kamiliyoni ngakeera n'ateekako omusokoto bwati ayina abaana. But why would we allow something like that? Ebintu ebimu tubikwata empola bannange. Abantu abamu bajja gamba gundi olumbye gundi nete wali bino byagumba nange future tufa generation zifa kamba buulire generation yefudde tufa abantu abateekayo ka school fees mukimanyi kye kitegeeza omwana ajja kutuuka akubuuze naye kiki kino agenze sagala genda ku ssomero omugambe lwaki ate ndaba gundi bw'akola bwati afuuka bwati. Bannange ebintu ebimu tubiziyize. Fenna tulina abaana, we have kids. Fe sente zaffe tuziridde ziweddeyo emyaka ejjaffe giweddeko. Kati essaawa zino nanze neewuunya omuntu agampa sente zange gamba mpa sente z'abaana bange. Fe tukyalinako sente ezaffe tuziridde abakazi tuwebaseeko buli kimu tukikoze buli kimu bannange buli ali ku live kuno buli omu akimanyi buli omu buli kimu akikoze. No problem. They will say what they will say. Nika nkubulire eyati okugambwako eryo ggwanga lyaffe. Si kisenge kya muntu. Bannange buli omu ali supposed okuvaayo n'ayogera. Eyo Uganda buli omu nti oyitibwa munna Uganda bw'olaba ekintu ekikufeezinga ekiri mu tufeezinga out. You have to speak. I don't care oba mutya oba banakipasivinga batya, but we have to speak. Sente ziva wala. Abana badyawo bagenda ku ssomero molalo abaana mubatambulizako kamera nolaba kana kato simanya soko nyinyonyola wibadde kusaba mwana simanya no really abana muna abasobola abana muna abasobola. This is not all about simanya gundi cost of living na biki nina fa abantu ng'obulamu naffe engeri gye tweyisaamu tuvudde ku mulamwa. Tusobola kuscrollinga page n'osanga senga ng'asomesa ssaawa mu bintu bya kisenge. Watch toteekayo butesi kantu n'osomako n'ogamba nanga abanneetaaze ku ssaawa bweziti mbeerayo mukirikinge mugende ku YouTube. Niso si muntu kukusanga muntu live watch tusa boti doteka wano boti sando kwa style nega mwe bana Uganda mwe abantu bonna abali wano buli omu bawulira abali mu kiyumba abali wa buli omu abasinga bagwirana lw'abaana naye abaana be mutawadde respect mwenga mwe kenyini nga bamama nga mwe mukola ebintu ebitali mu makulu kigenda kuba kitya naffe batata. Mbodo kyaliyo sajja oyo sajja waliwo omusajja oyo yeyitanga mbodo mu kirabu medi ng'agamba mbodo ng'agamba Asia gwandemu olaye bwe seerabira kale so nze kye nandirowoozezza tubeere bakkakkamu naye tutunuulire generation yaffe. Tutunulira generation gyeraga.
nze ebintu bya sente byo sinaba kubisifunamu problem. Nze manye engeri gye ya sente zange nzigenda mpola mpola. Ngenda mpola mpola. Kati wali yantuma kola byange binsanyusa. Nze bampita Mr. White nkweka njeru ku poolu. Nze mbasaba mukakane. Mukakane. Wano ebyemmindi tebikola. Jajjani takolesa jajja lumwamwanyo. Too much freedom in the country nedda. Eggwanga lyo we liba libawadde eddembe mu ngeri yaayo nga mugiraba lyo lyagwettereza amakaago. Tebagenda kusindikira musirikale agajje wose ba controlling essimu yo. Na biki byogenda kwogera. Bino leero bya bukambwe ddala ebintu buli kimu kyonna kivuddeko. Abantu babukira kye basanze buli omu ayogera kyasanze. Sikulimba bw'obuuza omuntu ku kiga. Teri muntu atamanyi muntu. Naye nze bannayuganda abamanyi. Stress z'abatuukatuuka dda naye mujja kukakkana. Muyina abaana muli awo mwebuzaabuza naye ebituufu mubimanyi. Bibali mu mutima bibasokoola biti. Bibakuba biringa raga. Mubiwulira biri muti. Biri wano. Omanye amazima go galuma. Sijja balimba. Tulina kuba bantu babuvunaanyizibwa. Tukakkane. Tubeere bantu bakulu. Tubeere bantu bakulu. Nebo tunadda mu bino gundi saagaliza gundi. Fenna tulina by the way ku nsi kuno mukimanyi tino tulinako obudde butono. Tulinako obudde butono nnyo. Zekati sinaako obudde bwa negative eyo anti naye ina gyekwatira emikisa janti gwe buli kirungi tokyagaliza. Toyagala kirungi. Nze mbalimu nga ntunuka. Ngenda kujjaako e Uganda. Era nga bwe najja nga ati temutegedde. 2017 abantu baga namwoyo abalimba. Oyo naawe yali kubibye. Nze mmanyi. Ndi ku live atayagala. So nze ngenda kubasaba tubeere bakakamu. Ebisigadde twesabire. Tisijja kuddawo kwogera bingi kubanga buli omu alina ekimuli ku bwongo oba buli omu alina ekimuli ku mutima. You know what I would say? Ugandans, be careful. Hate see again obajira. Nature, take care of yourselves. Mwerabirire. Teri agenda balabirira. Take care of yourselves. Mulabirira amakaga mmwe nga abantu. Nga mmwe mulabirira abaana bamwe. First musoke mufuge family zammwe. Nga mmwe nga abantu. Streamline mutereze ebintu. Nga netuna blaming abantu balala. Ojja kwagala fame nga gojagala ku muntu naye gwe kennyini naawe nge bakunoonyako fame gy'ogitwala tugisobola. Kati ndaba oli omusajja abadde agira kanjibinako. Ngenda kubaleka kubanga waliwo abadde ankubirako bali mu kunkubira wano masimu ku messenger. Tesaagenera video gijjako. Bannayuganda sijja kubamalira nnyo budde. Kye njogeddeko kitono alina byapikinzeemu byonna byonna si bye bituufu. Alina kyapikinzeemu akikyakipicking. But be rest assured nzijaawo ngenda kujjaawo e Uganda. Ate ng'era kyovudde olaba nabalekerayo gundi eyo profile yange yeriko bwentyo bwe ntandika. Ngenda bagwamu nga nkuba
banasanga ekendedde akatonda agizeemu ko simanyi naye ngenda kwebaza buli muntu yenna yenna abaddeko ku live yenna yenna naninako obuzibu katonda amusaasire akakkane bw'oba olina kyoyagala okuŋŋamba ng'omuntu kwendi mbeerawo togenda wa muntu mulala kumubuulira buli muntu yenna tamanyi fenna okuyiga manyi okuyiga tekukoma buli omu akyayiga everyone is still learning so I really want to okubasiibula kuba nina kaddina ke baapiseekaawo ng'omuntu omukulu awo wansi manyi bano bosi abeeno sekukulu bagitandika ate omusajja nga kati buli lunaku ojja ante tisigenda sula wo gwendekaze nzije nze ngenda kujja bulungi lwakyo njagala nze mu 2017 wategeera gye nava so kwetogamba mu buli lunaku ojja sebo tokoowa kubanga bonna atandika okuggwamu essuubi nti okuwanzika nkubulire everything buli kintu ekirungi kyetaagamu obudde bannayuganda patience ye balemesezza okubaamu n'akasente ekisegedde patience temuli bagumiikiriza era mwanje nze nkusonyiye ng'eggwanga lyonna liraba guno mukutu gwange naye nze kyeŋŋenda okusaba entanda ngikusibirira ng'ensi ewulira oli mwana mutokozi wangamba obasaidizawo oba zigoti awo waba waffe naye nze ŋŋenda kugamba ekintu kiri kimu ebirooto byo bwe mba mbiraba nga obyogera binini but you have to be patient change your circle okitegeera ate omanyi n'abantu ki b'okolera omanyi abantu b'okolera omugagga tabanga mwavana omugagga omwavu ateekako emitwalo 2 abeerawo n'alinda omugagga asobola okukola ekintu ate n'afuna essimu nze njagala ombuulire tojjalo ne bakugamba tesiriiwo ninga hoteli ngireseewo ate ntambudde ngenze ku birala kubanga nina ebintu ebyange byenkola nganze ng'obyenjawulo so nange nayanza okunsonyiwa kojja era netonzebwa nanyongedde okuyiga tekugwayo so nobwetowaze nayanza okunsonyiwa kojja anze sirina buzibu naye ensi eyo giraba abantu abalala bajjudde amaggwa omuntu omulala asobola okulaba ng'ekyo kyewamukoze omubaliddewo obulamu bw'ensi naye nze obulamu bwange buzze butambulira mu bigwo nnuma ekula ki ekula bigwo ze bazze baŋŋamba ebintu bingi abbye wano kaakati akoze bw'ati nze ŋŋenda muteeka y'akatambi nze ankutanda epinze nze asoose kunywesa bino fankubya amasasi byonna mbibaddemu kati this is not new naye nze kye nakola kiri ekintu kiri kimu tulina kuba bakakamu ate nakusonyiwagana ebisigadde katonda yakola ki yasinga nenga neyenza kojja abanange munansonyiwa kojja nge yampada akakisa nze ni timu kawumbi nonya 09 mobile money mbeerayo nga njiriba so kojja yanga mpada akakisa nti yisawo nakalangoko kuba sente munete so akwawukanya ate mukanyanga abantu so sente nkakyusa akawumbi dira muzimpa nenkuwa nenzutole Uganda abana ozimpa ku simu nezikuwa mudira mu wana oberanga otusa wana bona muna Uganda Bruce agaye weta agentandalo Bruce kankubulire Bruce omuntu kyenkugambe mujiba akakoza my best oli bulungi kansubira oli steady ngenda kubagamba ekintu kiri kimu nze nkugambye okukuba nokola obwe ekintu kyo nokola omuntu ate oba weyongerako kizibu kirala oba weyongerako migwa kutuga kubagamba nnyonnyolemu nno kino waliwo abantu abali eyo abatulemerako kutulaba nti tetuyimirira abatufuuyire mindi abayita bajajja lumwamwanyo abaleeta ga kifaalu ne googera atajja kuyimirira oyo mumulwane naye nze ngenda kugamba nga Katonda waali nina okumalako bye natandika ate nina okumalira mu Forbes kino kibagambidde wano nze nekkiririzaamu tewalina muntu asobola keera kyakugamba tosobola bali abasajja nze ndi mukazi bannayuganda I sign out mubeere bulungi